banange siri muyembe siri papali omuyembe bakubojogola kyabali mugukola atulaba his excellency Josephat Ssebya president w'olugambo omuyekka bwati mu uganda ne munsi yonna kasita tv ebyanga ya uganda bala radio balupapulo baki kyonna mwaki kakasa ne united states of america esaza baliyita massachusetts ekibuga boston akalo wolbert gyensanze ono kwega teyetagala introduction weetaga babuuzaako obuuza mutegeera butegeezi era nga bw'omulaba tobuuza ki kimuleeseza ensonga eno ono yamanya ensonga za kenzo zonna era bamanyi batamanyi buli keeyo ono yesenga sooka obulira abantu lwaki gwani esewowo ensonga lwaki omutala ate twamuuza mu ngeri ki okola ki mu America naye naalo abaana olina bameka ani naani abaana abange eggwanga libamanyi taata waabwe yaani bataata buli omu naye bemanyi bataata nabo bemanyi tulinako wafu omwana omuganda bate tulinako omwana ate abaana mulinako abakiga abanyarwanda ngaera bemumanyi system nina toyogera ku mwana muganda tulinako omwana omuganda abati tulinako omwana muganda mbaganda naye mbuki omwana wafe omuganda wamukolaki mulinayo abaganda sitera kukudiringirayo mbeera nyeere omuganda wafe oli mbeera nyeere naye ndowooza kati tuleke bayira kwetoolatoola oluyimba olusimye mbira tutegeeza ensonga nyingi oli tiimu ki tiimu rema tiimu kezi ekyo kiggwemu binkwata ku matama banze ndi wa girl power nalibadde mbeera ku bakyala naye ate nina loyalty gye bayita nti omuntu bw'omwagala omwagala n'ebibi bye n'ebirungi omwagalirayo kusoze ndi tiimu kenzo ndi tiimu kenzo oyinza okuwa ensonga at least bbiri lwaki oli tiimu kenzo ndi tiimu kenzo olw'ensonga nga bwe mbanyonyodde nti kenzo mulabye ng'omuntu nga akula okubaawo kwe nga tetunnafuna rema mu mbeera egyo nendaba nti nina kubeera eri bambaddewo mu bbanga okuva lwe namulaba nga atandika okuhasola omuntu wa galo power yalibadde ali ku galo rema lwaki toli ku galo rema siri olw'ensonga nti obukyawe buluma bali bankyayeeko manyi obukyawe bwe buluma at the same time manyi nti tuyinza okuba nga kenzo tabadde perfect naye atadeservinga chance olw'ensonga nti yatongoza omukyala n'amuteeka ewaka ng'omuntu omusajja bwakuwasa n'akuteeka ewaka kitegeeza aba akutongozza ng'emikolo gijja kujja naye omusajja bwakusuula waate emyaka egyo gye bagamba ebiri tetunnagikonfaminga kuba nenooli tannagyogera omukyala atannagyogera naye omusajja akkiriza nze tannaŋŋamba okay tannaggamba nkoleseewo nnyo omukyala munno simuleseewo naye kyemmanyi obufumbo ffenna gye tuli oba gye twali tubeddeko tubeddeyo lw'abaana baffe kati abakyala b'ozaala ofuuka omukuumi olumu ggwe ne wejjamu noba essanyu eryange ne sacrifice nze kulwaki sacrifice emyaka ebiri era togamba nti afubye nnyo afubye naye era yalyongeddemuko katono naffe tufubye naye kati gwe mukutunula gwomanyi kenzo gweomukuza wadde tubadde nnyo kiri yakuza eyo naye omusajja ategeera ategedde kasita oba muganda golowooza yalikoze eki obanga rema tagenda kati yageza kyadda olowooza yalikoze eki okubanga amukuuma okumukuuma byonna kaleyo bye yasobola byabadde alowooza abadde amanyi nti abimuwadde naye nga byatatuukirizza rema yalimuwadde obudde n'akola ki yalituwaddemu akadda kale akakyusa bwe tuba tebibadde nga tebitambudde bulungi rema n'amalako gy'agenze
Gwenga mani kenzo mwintubi yonakwa watu gami goa mkusa. Nenga aleto mzala angako. Kati atigira atigira. Alama lako. Aja kumalako okuluwa katonda. Kumala tosobola kumanyu wata amali yuko matakoleji. Aja kumalako. Kwa gacha ngetegeza mchonti. Feria za kenze zile mseza remu. Uzimani. Chio msaji ulicha anakura choganti. Wanakura chinorema jabayo. Watu wali yono ukubayo. Ngari kuna kuna kati wena vira ya kena jagambo. Labono. Kangumire mwona kuyange jendi. Ewa hama. Abasaji ya bodna beba mu. Abasaji oba mzungu. Oba kyo oba ki beba mu. Echiba ulanti. Justin ti. Nkuza. Nenga beba mu. Ngamba mune riji. Yagendo kubela nge evinyoji tebi mkujo. Bibi yena mubo jogo ya. Ati bwe mwagambi enti hebi nyo nyeno. Biba debi mubo jogo la tuwa mwole kao nyo. Wachitekele. Te wali watalibi nyo nyo kubo jogo la. Vili wa mji wa bukola chi. Jebidi. Toko leke yibwe kambuzi. Mwani mbao kati. Nze. Nze no nya. Eha. Wani nero bugaro wa mani mwongi. Nze no nya sirina. Bisanyi zoche vyo musajja gu. No nyo musajja. Nga mwe simbu. Galabi kaburundi nga muzadde omusajja bono muwasa obaba anaku wasa ah mje njo muwasa kubanze tajja kunsobola chemba dedo kugama tani ala bayitu bisiriza ko bomu gweo boli ye nabaji alija kuya namuzisa aba tulabali program ochara bakende tuli olugambo ne Joseph Asengi omusama kuya bakologa mu gwanga ono don't see the United States of America ayogera ku kenzo kubanga yamukuza ngabo agaga oloza bachayinzo okudinga laba nabakuru ababire lema ne kenzo tomanya bya mukama kubanga naenga bangi lema yatukoze bubi nze buli lwenda ba aka video nga bakaleta ndani ko mutimo okuntu ja yatu wadde mu yado budde ndibale mujje mu etonde ndibane ekamba dire badire mu ekimpi ya chakwiza nyo fenata tuwa mu yade subi ati si subi da tedi subi chinuma na nyo ah olabye ze kawale chise sesa gwe bigi ayo wapuwa wunde owa Oli ate yali houseboy te yali we waka. Ke mazima mwali. Sajja mufube mukole nyote mufumbi waga. Ulira. Otebira otya kata wo mwana wo ichiga. Ah mndaye nedda. Ndio maya wange America. Eh. Singira suma bigya. Kamera nga ko wali ojiradio. Tula bya nako naye kati buli omu ku boku side zombi basibidi n'entanda. Waka. Basibidi Soke. Kenzo yali koze ichiga. Kenzo. Asoke ye wamu obudde. Jali abere yo nga akola byera nga babadde abikwasaganya. Aguma abere yo. Tatuwe nyo budde. Ate Lema yali koze ekyo. Lema agende maso kubanga ye alaga nti yafunye essanyu era tasobola kulira ekayi kugenda maso. Olwokubadde ffe tuli maziga. Naye nga temanyi buli omu decision gye yakoze yalabye nga yekola ki. Ogenda kujja kwanjula. Kuli 14 November nafiyo. Nja ali munyivu. Nchanyi gide omuganda hati. Nchanyi kujia. Onye gide kenzo. Ni hati kusinyaga ibera kweli. Gwari bando sanyuka hati mujia wa wagenzi. Mulimu mujia wa kume wa kanga. Oni mulimu anga wachala wa pati. Na wa kumi be wa kaka. Kati mulimu mujia wa kume wa kano la anga. Na wa kujia. Wabati. Wagumu. Wakanyanti wali wa mtu. So kati. Sibula bakulaba obagambe kyonna kyolowooza tewali agadde. Be sibula abantu laba nti tusabire bombi naye nga tetuba tumanya nti bantu bakulu bajja tufigaringa otwera nga bakoze disibo. Naye nga tubeebaza okubeera ku Bukedde TV mu ekumiro okwo. Ah, naffe abasama tujja. Ah, byebyo. Otuga December. December njja kujja. Weebale nnyo donzera. Njja kujja December. Okunjazaako mu maka ago gano amalungi bwe gati tubayaza ennyumba ntuuseewo kiro. Ate omukyalo n'ababidde bizaali ku mulimu ajjaeba na kusomera akola kina wabeera tabagaye nti nno oba akola naye omukyalo nno mukozi. Omu ku bakyala abasinga okukola mu mukozi. America muno. Bannayuganda. Bannayuganda bakolera ddala bannayinza ne babuulira. Bandi boogera na muteeka. Bakola ate balina ssente. Kye kituufu tubayaza empanya abantu b'omu diaspora ekitiibwa. Yeah, we also Joseph Asengi, his excellence president of Uganda. See you next time when I'm coming back to Uganda. Yeah, we are.